kuja mbolu kari tulaga tulabe gayingira mobika dituite vika obembu za manya abiri musatu emboze zogerwako zezino wa manga emumu diriba satu mumu nyami tanu li mukagama musangu chi munana bi mwenda na kumina kumina lumu lu kumina birika kumina satu tu kumina nya bu kumina tanu ku kumina mukaga wa kumina musambu ku kumina munana mu kumina mwenda teruliwo abiri gu abiri murumu teruliwo abiri mubiri ga na abiri musatu e gawe nange tizi embo ziri abiri mu satu na yenge ziri omubuliwo ziri abiri murumu kubanga tulina luho wa kumi na mwenda na abiri murumu ekitegeeza nti tulina era manya gayingira mu mbu ezo naye embo esigaddewo amanya ag'olukale ge twatunuulira nate ge gayingira muno nga bwe tuzirabye okufaanana n'ennimi endala nazo zirina enkangaga eziraga embu ebiga amannya mwe gayingira naye kati mulundi guno nfaaga tusoggole lumu ku lumu tulabe mannya ki agayingiramu naye nga tetunnaba kukola ekyo njagala ku mulundi guno nsooke ndage bintu ki bye twesigamako bwe tugamba bye twesigamako bwe bubonero oba bye tuyita ebyetaago by'embo ebyetaago ebyo nno bye njogerako biri mukaaga era nga bye njagala okukumenyera